Aromatic Entertainment. Raymond, I know Lugezigezi. Raymond, ye mani. Raymond, ye yagaliza yeka. Raymond, mubi. Kugamba, buli muze kuliku Raymond. No. Na ye, ngo jeke ebyo. Gwe mundabe iyo kuruwo. Walaba Raymond, tumuetaga mukampa ni wata tumuetaga. Tetumuetaga. Tetumuetaga yensunga lwachi, njagala tumusigu kurule. Anaye kulwanga atenze ebitumbira kifuula nnenge. Sibira banga bwo bobirabye. Nze kulwange ndaba Raymond tumwetaaga mu company. Tutya. Aina omugasa aina omukono gwataddemu. Aina kyatuyamba mu company. So tumwegirako mu kiseera kino. Company egenda kusereba. Tugenda kudda emabega, tugenda kuddirira. Nze ndowooza nti tumuleka abeerewo. Tumuchumize muno mu company. Tumutekeko olukomera, tumutekeko amateeka, na yenga wali. Atumukugira okutubba, na yenga wali. Mu bufunze, oyagala tumutekeko olukomera, na ye. Olu, kiba kyetaaga, olukomera olu, ne tulwongeramu amaanyi. Bweba nkokoto ne tuwongererako ddala. Yes. Olw'ensonga, kugamba, tubenga tumwetoolodde. Kale katugende n'ekyo naye nze kye mbadde nakyo, kya kumusigu. Si kati. Kakati Tasha, John Ali wano. Nkubo za bulungi. Oba gwe wakutwalira sendege ebigambo nti Meroni ali lubutore. Nonziramu n'ongamba sigwe. Nenkwatse kubona nga n'emboza sendegeya. Sendege na mu recordings, audio nzirina nga agamba gwe wamugamba. But why? Lwaki wagenda n'ogamba sendege ebintu ebyo? Omanyi ki? Oba alina olubuto tanayagala muntu amanye. Omanyi ki? Oba si ye nannyiniro nga twali twogeramu bwogezi. Omanyi lwaki gwe wasalawo genda oyogere? Wadde olina obutakanya n'omuntu, wadde olina obusunku ku mutima, ne waliwo ebintu ebimu byotalina kukola nga werekeramu ak'obuntu. Mazima ddala lwaki wagenda n'ogamba omusajja ebigambo ebyo? Ambuze gabe, muli mu kuntuza mu bigambo. Kyefaananyirizaako bwe kityo. Nze ngamba mubituuza mu muntu mukyamu. Atya? Ye nga tetunagenda eyo nambuuza, ono yali akeddeko ku makya n'angamba ku lubuto lwe. Oba gwe ngawe mwemanyi embuto zammwe, wali okeddeko ku makya n'ongamba nti ono ali lubuto. Tasha, olunaku Meroni lwe yatwali mu kisenge. Nkakasa mu nnyumba twalimu abantu abo basatu, nga mu kisenge tuliyo abo. Nga mudiro oliyo omu. Toyinza kubanga muntu yava bweru n'ajja awulirize.
narutwalira sendegeya wajja n'olumika n'oliyemboze twali tunyumya era n'obikwata bukolokolo n'obitwalira sendegeya bwe twabeera mu nju gwampulira koko nga nnumika emboozi yammwe nze sinza yagamba sendegeya ebigambo sendegeya yamanyi gyajja ebigambo bye tewali na nsonga lwaki sendegeya akuwaayiriza nti gwe wabimugambye naye nga si gwe sinze Sinze, njagala ombulire Gabi. Wembanga yenze wachi ngamba ko sendegeya yeka. Wachi ne Raymond samugambye. Kuba omanyi Raymond takuyamba sawa zino wato mulina aka access. Ate omuntu asazeewo okutambuza bigambo bagambye ali kecho. Buli wamu nandi badde ndutuusayo ne ngambo none ngambo oli ne ngambo oli. Sina kye nali njogeddeko mu mwesoti nga babiri mu manyani yeryamu munno olukwe oba ani atambuza ebigambo bya yeryamu olukwe ye kennyini. Nenze sina kye nali ngambye ko sendegeya. Kuba tebinkwatako nzaino genda nga nagira olubuto lwono ekitufu mutima gwokiman nti gwe wagamba sendegeya nekyobomanya wakola nsobi waliwo ebintu ebimu byobwoyina okuwulira n'osirikira nkyogamba tomanyi nti sendegeya musazi wa bigambo mulungi agenda atamwatamwana buli sendegeya tasala bigambo ayogera nnyo naye tasala bigambo so bwe tuba twasobola okusirika ebbanga lyonna Netutayogera bintu bya segujja. Tasha, ekitufu mutima gw'okimanyi. Wanne bwono ddaano ne weekazaakaza ne weefula nti si gwe yayogedde bino ebintu. Okimanyi bulungi gwe yabyogedde. Kuba kamwa kwogera gwe kennyininyini ng'oli waneeno. Ne gwe wabigambye ava tugamba bulungi nnyo nti wabyogedde. Kati oli waneeno obyewakana. But it is okay. Nga bw'obyewakanye kiri okay. Ngenda kugenda nange ebya segujja mbyogere mbigambe Raymond. Gendo byogere tewali buzibu. Tasha weekalizaawo. Wemba munange ngate kye musazeewo mugamanze natambuza ebigambo n'enjogera embuto zo. Nga namwe kye mulaba nti n'okunneesa zo kye muyina okukola. It's okay gendo omugambe. Oli mu kwekaza bwekaza ne nawe okimanyi Raymond wabitegeera era oba okaguddemu. But it is okay era nga bw'ogambye kiri okay. Ngenda kubimugamba. Gendo omugambe. Naye kitufu okimanyi. Nze simimanyi nabbe mani. Nze yamugamba muyina kye mwali mungambyeko munneekalizaamu nti nze yamugamba. Era byogamba nti it's very okay, tekiri okay. Kuba omusajja osiiba omukabira wano amaziga buli lunaku. Omwagaladde mu bulamu bwo. Kati nga bwakugambye kagenda abimugambe nti naawe oyagala partner mu business, mwafuuka ensonga, gwe onoomanya ebinadiira nze tekukaabira. Komiyo ngabe mbira jolimo tomuka ndi bulonje tomuka bulonje sibo tobotera kubera mkwano ndabo chuse nyo obo ine bikusumbu yoralero abana kubankwagala nyo simanye kwabulwe nkuloza ko nefu ne bintu ebinzi kire bitali bilonje muze minkola bubi Raymond njaga lombulire mazima kwegayiride sikulabye lero nkumanya ndi know that Mbulira akubwe waba waliwe ekikusumbu wachonna. Nyambo mbulireko. Ekyamazima ebintu bya sendegeya tebyankoze bulungi. Ekusanga essimu ya sendegeya mu kisenge kyange tekyampisiza bulungi. Sigamba nti mulina kye mwakoze nti kye ndowooza. Naye okuba nti yatambudde mpaka mu kisenge kyange naye sibwa bubi. Kubanga mmanyi nti twena ky'osobola kukola ekyo kyona kimanye kwesiga. Naye kiri kyekyampisiza obubi. Kati nga bonneesiga. Era kuluno nesiga nkwegayiridde era onsonyiwe Raymond kubuulira mazima tewali kyonna kyabaddewo tewali kyagenze maaso manyi kyekikusumbuye kyekikutawangudde omutima essimu ya sendegeya yekukyankalanyiza ogisanga muneeno naye nsonyiwa nga bwe nakusuubiza nti tekigenda kuddamu kubeerawo era tekijja kuddamu kubeerawo Raymond oli okay nkumanyi sibu tokutera okubeera Kumanyi ng'oli okay. Ndi. Oba nkunde kotamelon olieko. Ayo kumpisa watermelon. Kankufu ya kotamelon olieko. Manyi fruits zina wezi kuzambela na dila watermelon. Sikagala. Tukagala. Kacho ya gala nkukoleleji. Nse njagala melon. Yagala chi? Melon. Kuna vanu. Wati jingendo kuleta watermelon. Sikagala watermelon. Njagala melon. Melon wali totia. Wali. Ele não é. Ah, não, eu tô... Não, eu tô...
kale kale kirinda katuno nyulinda katuno nyo baba bachi zakanji kuletire jenja gala goliye bitegede yo ngamba nayo so Wasn't when I'm gamba. A chicken that you may have because we were Raymond. Oh, it's a broke man and a little disappointment. Kakati down, cool relation to Chino Tasha, touch take him Mutimago Chikirize. Tell it your genda cola, Chigenda Quawla Melon in a Raymond, Techiri. Jackalot take a Mutimagua touch Kirize. Techiri yo, kachivechi, kachivechi. Raymond wangi. Uwana ye yeta chali uwo. Yeta chali uwo. Gocho chali uwe ya kuchawa. Ebyo byoko la bigenda kuchaya abantu. Simanyi wanako vamo genda kusigazani. Kupaka tolimu kutabula. Melo ni abadda manyinza ya muli demoru korensonga. Esonga ni abadda wakati wa febabili. Na hegu wagena no tambula no gena no gamba sendegea. Siwendi gabi na uchi manji. Bangili ya tumaze fena. Wahibuli na kunga anjo gene vya mabia fene. Kwa gala. Eyo la vegenda kuko ze senso vye zabu di chika. Nze mkubuli ya. Toli na chogenda kola kwa ulabali ya babi. Techiri iyo. Hey, uri mukulongosa. Ndi mukulongosa ako waka. Eh, weba. Kale. Tokoze bubi. Urambo. Burundi tozo bubo. Nange ntambulirawo. Sina uzibu wa difficulty wana. Bigenda bitya. Sibi bibi, mpaze bibyo. Ndi ku matagano. Abasajja Afghanistan. Aba Warabu baba na matamalunji. Eh? So, bwato nafuna dagala toganywa. Njaga nyoka kuwako. Eh. Kansonga ntijaye nzo kusumurura munda. Eh. No, it's Babubi. Or what a rotten on the manila. Don't worry about the mucha, Imajani, between Ringi. Would you know Sulambo no gaga? And I go about a gadja conquered. Ah, Unquevas is a new. Occupied until you choose his arrangement, Tianju. What day would the Juno Girongo such a long cause? Now, ever exim. I say, Nang and two Samuel, I guess, and you jolly. Aunt? Eh. Ate nalulunji wakuno omwagalo wabanji meloni tali lubuto lwange. Tagenda kudda wakawe. Ngadde wakawe. Kuchi. Ndi musanyufu kyotasobola kukiriza. Amakaya kigayogerako. Amakaya gigano ngamba melo. Njia kusaba oyongere ndozo kulongosamu muntu obulamu asange nga wakama tabuta. Yogera byogera ng'obitegeeza. Nazze kulongoosa nga nnongooseza ye kiki? No, nali nkuleese ku bintu nga bibiri. Naye nga ekiri main kubadde kugezesa, obadde ku test, kulaba ojja. Naye bwe nsengejeze nnyo ennyo ennyo, oli mukazi muyonjo. Oli mukazi asaanidde okubeera ng'okolera wantu
ngawano. Irobwa made obubwo bwe wangu.